twazze tebaatubuulidde kyabadde kiriwo. Twabiwulidde ku mawulire nti ennyonyi ya Rwanda ya crashinze. So twagenze okutuuka wano twabaddewo abasinga paka saawa 8 gwa kiro. Ng'abamu babawadde hotelo ng'asobola ogende waka akolaki agenda. So twaka ne like tebasoose tugambirawo. Abamu nga bamaze n'okuchekinga ini babakonedde mu stamp. Trust that the authorities have taken action and they are going to ensure that we get a pleasant flight and everything will be good. Ennyonyi zonna bw'ozitunuuliriza gye zaabadde nga zinga ezijjudde. Ate awo nga tulinamu ne Chata, twabadde tulina Dubai, twabadde tulina Kinshasa, nga tulinamu e Mombasa. Abasinga twabatadde mu hotel at our own cost nga Rwanda Air nga tubanyumiza solutions ddala eza other airlines that can carry them to their destinations. Ne tugenda teekawo n'ennyonyi yaffe ekiro nga 6:00 egenda okutwala bwe tusobola okutwala. Ddala abatalina onward connections oba abalina onward connections ku nnyonyi ze tulina ekiro oba ku makya. Ffe nga Civil Aviation Authority, mu kiseera kino ennyonyi kyebadde nga eyononekedde awo ku runway w'eri weyabadde ebbanga eryo, tubeera tulina ssente ffe ng'ekisaawe ze tufiirwa. Naye ate mu feezi ey'okubiri tujja kulaba runway yaffe ey'okubiri eyo eri 12:30 ejja kubanga ate yeeyongerako omutindo ogwa waggulu n'ebyempulizaganya okuba nti esobola okukozesebwa nga runway. N'olwekyo ekyo kiri mu pulaani.